Ochalaba okwanjula n'embaga.
mwabale kutuuka ku lunaku mukikoze sajja mukama amina abakole beekuumire ku kyokuwangaza obufumbo bwabwe wanyi beekuumire ku kyokuwangaza obufumbo bwabwe twagalana tuwangana kitiibwa amina papirawo nti ajje netubeerawo mu mbeere bwetyo fumbo ne kutandika ate bwalo kyogamba mu kukkiriza yagirawo n'ebintu bye anti yajja ngaze wakojjaawo kati najja nayitako ku dduuka naŋŋamba gyendi ndi mulamu naye nja kudda nkukole ki kati naddayo wakojjaawo oyave wakojjaawo najja nga atandika okundabako nga bwakola ki mu wiikendi alina bye yalekangawo ku wiikendi atalina bye yali alekangawo kubanga abawala bamaakinga n'alekawo akasenya kubanga ekizo nali simanyi nti ajja kujja afumbe talina byalekawo naye oluvannyuma ndowooza kyamugira n'akoma najja n'aŋŋamba nti kati nzigire ngenda kugira ddala najjira ddala nemwaniriza najja n'engoye ze zaali mu keesi zaali mu kaveera jjukira nali njagala mwami omu kati nalina okusooka nzireyo mbuuze maama ku bintu byendabye kuono maama ye afumbyeko myaka gyali mwana kati ambuulireko oba oyo ye mutuufu oba si yoyo naye bwe nabyebuulirako maama yaŋŋamba bw'obanga gwe omulabye bw'atyo ddayo naye nasooka ne mubulako nga buli lwe nfulumako bwe nti aŋŋamba nakomawa jangu twogere teyakuwangayo ku birabo eby'omu dduuka yampanga naye nga saali nnyo nga saagala kummalira budde saagala nga nnyo kukwata bintu by'abantu besikwatagane nabo naye nga kikyo ojjukira kye yakuwa okuva mu dduuka kati nno abalika yakyerabira yali aguze kyaggulo kye sanga aguze capati yenjogere kati ngula byenguze agiteekeramu waati kati naye mukugiteekamu kyamukaluubiriza mbw ateekamu wajjamba nebuza lwaki tompa ebintu byenguze kumba yagala kuwa capati mpa nenyiga netuula bona bakasoma ne baggwawo kati naŋŋamba kwata nkuwaddeko lyeko yenda okuya kyampadde okulyako nga taddemu capati nga kacokoba kyaggulo kye wali ekyeggulo kyamu nekya capati nenja kati nali nsibye n'enviiri nga zinsiiwa nalaba ntakula nambuza enviiri namuga enviiri zinsiiwa nnyo ŋŋamba teyayina naŋŋamba namuza teryoke bagula namugamba waliyo akantu oba kakasamba oba kammeka omanyi dadi sente ze wampa zikubewe kyokanga mugambye kakasambu nogawa kati ate nga yali alina nakuwa na mutwalo kubanga olina okwongeramuko teyayina nange nalaba nga mpadde 13,000 naye nga bambi azitoola ku nnyingi zayina ndowooza yasigaza ntono bizinesi teyali nnene kali katono nnyo nno nampa 13,000 ezo nagamba nenyumizaako era maama nga maama omanyi omusajja gwe nagamba ntwala yampadde 10,000 ezo 3 ne capati ye yagimpere maama 13,000 naye waŋŋamba ali atya ngamba ali bwati ne bwati naye yampadde 13,000 ngula akantu nga tenina okwongerezako ko maama ebyo gwomanyi neŋŋamba kale wegamba akugambye leka kola okusalawo okwo kyasinga okunsasa nasooka solayo ewundi lwewasooka osulayo kubanga abantu bapapa nzirayo angamba oddayo wa maama ye ankolayo shopping ku biri era byalina mu dduuka lye ebyali ettono bambi ampa sukaali ampa omuceera ampa ki era ampa nsanyuka mu mutima ngamba kati ngenda kulya mama nga neetisse mukama mulungi tutuuka ennakawaawo amperekera komawo omukono yali ampaddeko ku kasente oba yali yalaba kinambuuza nkwongere ku sente ngamba nnyongera nanyongerako yali ampaddeyo bakaali kasana nanyongerako 2 nagamba nkwongereko neera tulina omutakizi nga tayagala kusiibula kwongereko neera nagamba nyongera nanyongerayo 10 nkwongere nga kati gwomanyi nanyongera bane goberanga go mu kitundu naye nasanyuka mu mutima gwange go mu kitundu n'ebintu otuuka ewa maama
ambuuza ate okomyewo nga maama bino bibyo omwami wange yabikuwadde. Waliwo akafumba bbanga ki? Nako bbiri jasi nagendayo nga yeebaza mangu. Future yali yagirengera dda. Future yali yagirengera dda ne yeebaza. Ndeetera maama ebintu. Maama n'agamba yabikuwadde. Nasanyuka. Ekirala naffe basista wange nga ndi mu wiiki. Nagenda ebintu byaliwo ebizibu. Zenfula sista first born wa mama affe. Ne tugenda okuziika. Bambi yajja. Nempita taata wange ne mugane maama mujje mubuuze ku mwami wange no ndi wa wiiki mbajulira omwami mujje mubuuze nga walengera dda future anti akamwa katonzi naye yajja okuziika. Yes Kobo omwami wo wafumbirwa konze taata ebbanga lyeri n'omwami wange azze okuziika mujje mumubuuzeeko n'aleeta n'amabugo era ebbaasa ya maama n'eyatata naye ekiro baasula boogera kati omwana omuto aleese omwani we azeese n'amabugo nempulira nga mbutuufu ng'otandikiddewo okugumira. So future yali bright kuva dda. Kati bwe naddayo ne ŋŋamba taata ekiro kyo basula ebigambo ebimu babimpa agenda ofumbire omwani wo olaba alaze obuvunaanyizibwa. Genda mukole. Bambi. Nali nga njagala nnyo omwami azije ewaffe mu bitiibwa nga kwanjula. Kati ekyo nakibuuzanga abantu ononnyanjula. Tumala kukola bireke. Ononnyanjula tumala kukola bireke. Naye munnange ono basaamubuuza nakyo kubuuza dadi. Tubakimbuuza. Yali yakubye dda. Ebigambo bye byalinga bitono. Yes. Bitono nnyo. Alina kagamba ki obadde omugamba kisewe. Embeera gye namuyisaamu osanga yamwalira. Yabyerabira n'atabuuza kibuuzo kye. Yali musirise atuula bw'ati. Kati nga mutuufu ne bamubuuza ebibuuzo 10 naawe ogamba ye kati mubuuze bino. Ng'era bw'olaba omwami wange mwebale kukwatagana. Mulinako embeera gye mwali muyiseemu ne mugambe n'embeera yali eyagadde okutwawula naye twasobola okusigalawo bwe mba nga mulyoke nakyo okujoogerako era mwagiyitamu mutya? Embeera yakudabankana ngera bwe nakugambye. Omusajja bw'otasalawo bireeta ebizibu ebyendaba. Kubeera embeera eyo yabeerayo okeddeera eyo nga tukyali mu kukola naye yankuba wala nalabankana naye ate okuba nti nno saatuukiriza ekyo kiye kyeyasuubira naye ng'ekyamazima walingawo okwogera n'omuntu gwe nali era mbe nali nsuubiza okuwasa bwe nali nzija nsaba okuwasa era womba nti tokyawalumu oba ogamba nti oba onaanaaba waliawo ng'ate onaagize kuba ekyo kyekyalitamuuko embeera n'oluvannyuma neekuba mu mutima nenga naye ate kikyenoonya era naye webalina kukyogerako kiba kitegeeza ekyo wakimala ekito kye nakimala era kyekituyamye n'okutambula obulamu bwange buno bwonna kuba tolina kipya kyofuna tolina kwedisorganizinga bwedisorganizinze n'omwegomba ne tolina kyomutwalako tolina ekyo kyokka kyekikuuma amaka n'okwekwasa Katonda okubeera n'eddiini kubanga buli woogenda ku kyaki ng'olina ekikunyiizizza oba oliawo musuma n'akyogerako kuba Katonda abantu abo Katonda yabawa abayitamu abamutugenda mu kyaki muli ng'abalwadde naye oba oliawo ng'ate ayogera ku nsonga yo kati ogenda okuddayo waka ng'okoze eki ng'ogumye ekiro ekyo kyali kituteeteddemuuko okwawukana naye ate oluvannyuma era we yagenda ne munonanga n'akola ki ne munona mukyala wange abaali awo nga bakukimye mwetonde wanubera ludda wakwolwo si kituufu wamala ebbanga ki nga tannakukima si kituufu ayogera amaleyo namuganya kitange taata nga erya saafu yawumula yaŋŋamba ng'okyayagala munno tomuleka kumala mwezi bweru kituufu ekyo yakinkuutiranga nga tubeera tunyumyangawo nanyumya n'omuzadde yagamba nti baana bange abalezi mbabuulira obanga okyayagala munno tomuganyanga kumala mwezi n'omwezi munene ng'okyayagala mukyalawo okuleka nga tomwagala muleka agumale kubanga oba okitadde naye bw'abanga okyawulira nti mukyalawo gwogenda okubeera naye era saamuganya kubanga sirowooza ne wiiki yagimala ye yagimala mu mbeera yo kubali yali ankyaye nga yakyaye ndoza tanadda mu mmuudu nenze namunona ne wiiki tennakola ki ate natuuka okuba mukyalayo nali mwagala kituufu ate ekirala nti nga yabeera ku mirimu nze nga ntambula
ate nekitegeeza nti omulimu guli nga gumpaliza okukola ki naye ate nekitali ekyo n'okumwagala kubanga eriyo abamu ebyomulimu nga nja kufuna ateekawo muwala muto yenze first gume yenze omwami namufuna muto ekyo kyenja okwogera ye gwe yasookerako yenze gwe yasookerako wow nalo gwe bale kuma kitiibwa kituufu era nga nina omunona ate nga mulekera yaani kituufu kakati bwe wanoba wali omutima tegukuli nga guli wamu wali olowooza ki ng'onobye tewatandika kulowooza mutima naye bw'atankima watakola ki ebyo nga tebinnabaawo nasooka kabira Katonda ne mugana naye Mukama nakusaba ompa omwami owange ow'olubeerera kati ateraba era nakaabamu kuba siri willing kugenda walala at least mbivaamu kati nga nkabira emyaka gyange emito okuba nti sigenda biddamu ate okuba nti era tosobola butakaaba okaabamu naye nali munyigiddemu bambi oba oli awo ng'akukimye kati wakkiririzaawo bawasooka gamba tebampita bandeke ani yakuyita mu nyumba nti nno gwe nno bakukimye ani yakuyita ono omulaba yasooka gonza mama wange mukwano gwa maama nnyo sikubirawo byaweereza gwe omuntu eyaweereza oluvannyuma lw'ennaku ebbiri ono mukwano gwa maama nnyo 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 yateesa na maama tinzija nze nga simanyi nze era bama yeetala adde eno adde eno afumba yeetala tanyaga nti oba njoleza ne ku sowaani ze nakola ejjange ng'omwana gyenkola naye ebisigadde nga ndaba akola bye ne ngamba ye maama twakituwummula ndeka nkole bino nange ne mmuleka ndolaba nga sseba omutiini nga ze nga tubyogeramu awo nga maama ngamba genda ate ekisooka nti byonna ntunuulira nnyo mamange kuba mama yafumba emyaka ndowooza namwejo tataffe Mukama yamala muyita yes so olina example kuba njagala nfumbe n'okusinga ate maama kati era maama we yaŋŋamba ddayo nange ebyo mbifunye si gwe asoose naye nange mbifunye yakugatta bagamba omwami bw'aba kimu omukyala amugatta yakugatta okusinziira ku nfuna yaffe gye twalimu ebiseera ebyo nga tolaba nekyomugamba nti ngatta ng'ogumira ku kigambo nkiraba ekigambo ng'alina kinyweza bambi era we yayogera ekigambo kye mwavaayo ku olwo wajja mwogera ki omwami wange mwagala ebiseera ebisinga musonyiwa mangu which is okay musonyiwa mbireka kubanga ye taata w'abaana bange saganya omukalubiriza mami mutunuulira kimugambe saba musaga akukalubiriza naye ndowooza okimanyi kale nga tumaliriza sebo baayo akagambo kogamba abaami naye nga tonnabakabagamba nina kentegedde akanzijidde mu bwongo oluvannyuma nti abantu babeera batandise bonna bwe bamaliriza okufuna kasente olumu sente bagamba zimanyi okukyankalanya mwe mukikoze mutya nga musobodde okufuna esente ate ne musigala nga mukyali wamu ebiseera ebisinga abantu nze kyembabuulira tyeno ensi twajjako nzije kituufu ate ensi tugera girekawo ne bw'owaalirira okubeera n'ebyobugagga ebiringa ebituusa n'okussa bano byansi kuba tulaba abantu abadde abagagga ng'ebitu baabireka kituufu abadde babiyombera omukyala n'asika omugwa ne mukyala n'omwami we ensi yabireka nze bwe nfunye Mukama watuyambe kuba tufunye kyetufunye kyekitono kyetufunye Mukama kyatusomesa ate nga sina kitono naye tukigabana n'omukyala okyalaba okwanjula n'embaga